abaana abasinga bavudde mu kyalo ddala abavubuka well tetulina mirimu, but why is it that we are abandoning agriculture to come to Kampala to drive border borders or to sell airtime or to sell gin-nuts on the street or to be a conductor when there's land in the village eyokulimwako emmere ate tumanyi Uganda is gifted. We are basically an agricultural land. So ndakutandika naawe olowooza lwaki abantu abasinga bazze nnyo ba mu Kampala? In the village there's a lot of land. Naye tuddukayo anti kakati abavubuka abasinga ayinza okuvaayo eri nga alina obuzibu bwe yafunayo obamu byokitegeera namugobayo mu kyalo kati kokukire ne Kampala gyakola ki gyayiye kusala n'atuuka muno kati ate agenda okulaba nga atuuse muno tana byakukola kwe kufunawo switso n'akola kinabutembeyatembeya afuna ekimubeesaawo naye ng'ate nga obutuuka ekiro ate okuba nga nali n'omulimu omulala kati oba watuuka muno alina okutuuka muno afunamu abaki babuya abalala ate abasingako abali abali kaalo obuzibu bw'abavubuka ne bayakala n'omulala nga ye yavayo mu kyalo kujja okuyiiya kuba munaye okulima sizoni etuuka ddi oyiride nga tonna mu kasente naye sebo gwe simayo gwe mu kyalo teriyo ttaka sebo akosa kusaka no mukyalo ttaka gyeriri yogerako naye ndowooza njakulo nze nga nze kulwana njatwala kusaka no ngambe abazadde abamu bagambwe kulwajibu lw'abaana olw'ensonga ojasanga omwana omu mu kyalo okusoma kutuganye kubadde kutono n'agamba muzeeyi kanemireko n'ettaka weeriri naye muzeeyi ajja kufundikira tasooka kirowoozaku lwaki omwana angambye kankolereko wala emirimu muzeeyi ajja mugamba saatandikira ku byange saatandikira nange ku bya kitange nakola ebyange genda okola eki otandikire naye kati tolina emu yonna gwogenda atandikira kiraba nogamba amene mu kibuga naye ng'ovudde mu kyalo tolina mulimu nagumu gwolina muki wabula ojja kweyiya bweyiya notandikirawo okweyiya oba biganye oba biiseemu bodaboda kyekiringa ekiriwo kati bodabodakulabaawo yo smiling ekyayogeddeko kituufu era ensonga nyingi nnyo. Is it because mukyalo teriyo opportunity what? Opportunity gyeri naye ekikulu kiri nti ensonga ezijja abantu mu byalo nnyingi era oyinza okwesanga nti nga munaye olwayogedde ettaka libaayo naye kwegamba ettaka eryo libeerako obukwakulizo bungi naye abantu abasinga balina amaanyi agakola naye okulemesebwa okubeera mu byalo naye ensonga eri awo ejjayo abantu muki byalo ekyo ekireese ensonga eyo weebuuza ebibuuzo biringa bingi nnyo weebuuze mu kyalo wali emmere ya bwereere wali ennyumba y'okusula ya bwereere naye lwaki abantu badduka ne bajja mu kibuga kyebuuze lwaki naye ekireeta ekyo eŋŋombo oba bitwakula nga tuwulira bagamba nti n'emikisa emingi gyenda mwenda giri mu kibuga naye ani asinga okukola omuntu w'omukyalo mu kibuga ani asinga okukola ennyo w'omu kibuga ogwokola ennyo buli kasente k'ofulumya ate ofuna katono ofulumya nnyo naye ate okola ki wafuna katono naye bwe tujjawo eŋŋombo eyo tujja kuddayo abaŋŋamba emikisa emingi giriwa Is it true that there's opportunity in town Sebo? Kuba ekyokubiri nga tanakudda mu kibuuzo ekyo okusoma nako kuleesa ensonga eyo omuntu ava emakere n'agamba sidda mu kyalo kasitalinya makerere kama mbaya ni mbaya n'amala emyaka 10 tafunanga mulimu. It is true emyaka 10 tafunanga mulimu naye agamba sidda ki mu kyalo bodda bagamba ye mwana wa gundi yasoma ate tumulaba wano ebyo byebitiisa abantu okuddawa mu kyalo kanasigala nagamba embeera oba mbi oba nnungi nja kubeera mu tawuni beba babbi betuwulira betusanga ku nguudo ekiro betunda lwaki embeera enkalubu bagiraba nkalubu naye batya okuswala. So you'd rather be here in town nogamba I will see than go to the village and with nothing at all. Yes. You know, when somebody feels that he has achieved education, he
thinks that staying in the village is not more resourceful than being in town. So he feels that he should come and stay around town in order to raise a living. Do you think most people who are educated would be more resourceful in their villages? Yes. They would if they were really to think positively. But they think that in the village life is harder than when you are in town. But then on the other hand, there are also people who have no piece of land in the village to make a good use of it. Yes. So like when you go to Mbale and some parts of the east, yes, it is not like when you are in a place like Chakwanzi, Kitgum. Land in Kitgum and Chakwanzi is so large that whoever wants to make use of it can access it. But in a place like Mbale, you find somebody has only a home and a compound. There is nowhere to dig. Yes. So as a result, you have to go and stay in the town. We are predominantly an agricultural country with almost 80% of this population engaged in agriculture. Whether subsistence or commercial, that's our backbone. So tutunulira opportunities in the face of rural-urban migration, where many young people are in town doing nothing. Got an opportunity to speak to Morrison Rwakakamba, who is a farmer and the CEO of Agency for Transformation. What his view is to Nolinative. Over 77% of the population lives entirely on agriculture by means of livelihood, and majority of those are absolutely in the rural. Recently, we've got some increasing levels of urban farming. You have got young people who have, doing piggery, doing greens and cabbages, and doing poultry and pushing their produce to some of these mushrooming supermarkets in the country. But you see, there are push factors rather than pull factors. The push factors are that, one, you have got a geometrical population increase. You know that on average, every woman in Uganda produces 7 children. So those are large family sizes, and our land holding is really low. And because of that, because of limited land resources and land fragmentation, so people shift to urban centers to look for peri-urban, low-paying jobs like border, like vending airtime, and all that. So for me, it's about a country saying, let's push the investment into agriculture to make it profitable, such that young people, such that investors can run to the rural, can run to where there is land and invest in agriculture. If that is not done, then people will always run away. You see, some of us have been against the proposal by programs like NADS and others to say let's go and form farmer groups around the country, because we think that's not sustainable. Government should find groups or individuals who are already doing something, and then they are prepared to go into heights. That's Morrison Rwakakamba, Sajja Mulimi, but also the CEO for Agency for Transformation. Agamba, so buli mukyala kumpi average azala abana musanvu. I don't know what family you come from. Ova mukyalo kisa. Kampala okijayo ryari? 2005. Okijayo 2005. Okoyishire kwega yini ngakora business? Okoyishire kukora. Ati turi kubuza kice cyakuzibire kuguma mu cyaro okahinga ukagumoreza kune ibyo kurya barabigura ibokisha kuno rakora yo ori kapenta. So habwe cyo tabire kapenta kabaro nenda kwisha kunuye cyakuresire kuno ecyakusikize kwisha kuno niki ale byalo biri kushanga nga mwe biri yafuna nk'isirani kandi yine kisirani ya gamba some villages are cursed. have bad luck. You just have bad luck in cyo that. kurebera we kabale n'ekiko cy'ensozi tali cyona kiri kubarayo
Ita Kampala. Emondi zero Kabale. Yeah. Emondi Some parts. Mugusha. Some parts. Emondi ziruga side za Kisoro. Yeah. That Sizi chi. Kisoro side that. Ngachana mire. Ne shows. So niba turisa. Busheni kaye nizo turisa bitoje. So hayo cash crop yone iri kubasa ngachana mire. What is it? Ona yagarateka kwa kati akwakanyiza. Aize njamuwakanya lwakuba Kabale namalayo emyaka 2 nga gyembeera era it is a neighboring district. Kabale eina opportunities okusinga ekifo ekirala kyonna. Lwaki labira ku weather ye Kabale. It can support everything. Laba kati baddukirayo apples in Kabale. Apples can grow in Kabale. Kabale balima apples, Kabale balima obumonde, Kabale wavayo green peppers, Kabale wavayo carrots. Those are the things we need in town. Those are the things we need in the hotels. Yes. So if you say Kabale eri cast, awusikiriza. Genda yo labe weather eriyo. Yes. Abantu be Kabale bayinza okuva ku musirisa mukaaga. Tiwali musana, tiwali kisa mukaaga gyali alima. Kyoyogedde ky'abaana okubeera abangi, Kabale be basinga okuzaala. Lwa weather. Ate be basinga ne labor, etugibalanga labor. Munga mu village, tugibalanga labor. Labor bagiina. Naye kijja abantu mu kyalo. Ne wabuuziza wala kibuzo kiwabuuziza. Kiki kyosobola okufuna mu kyalo? Yeah, what are the opportunities? What opportunities does agriculture give? Yes. Ebintu ebyo byetaaga capital. Capital yevuddewa. What capital do you need nga oina? You just need the horse. Engumbi. No. Oraruga nkahise. Kabale. Nkahe. Chanami. So, ebintu ebyo byetaaga capital. Capital yevuddewa. Money power, Yes. Tokubasa kungambira nti nosi omu kibiro hinzire otalire. Ninga soli omu ninowe noetaaga omukozi. Omukozi oyo nateekwa kusasulwa. Bwana njaga nyambeko muganda wange ono. N'abalala bonna abali mu motoka. N'abannayuganda bonna. Ekisse abannayuganda oba abantu bonna. Ekigambo kiri kimu capital. What is the capital? Capital bwe bwongo obusookerako. Then ebidirira sente etugibalanga labor. Naye capital ge magezi go agasooka.